Well, Sidney is asking, I was able to be security. As you must have heard people saying, I became a cat. So, I'm sure you've heard that in the 80s, somebody used to become a cat and evade security. So, I also became a what? Thank you. Nkwaniriza na tegwe mkwano gwaffe atugobera eranga kujukiza nti subscribe. President Kyagulanyi sentamu kyaddaaki akomyewo mu makage oluvannyuma lw'ennaku eziwerako ng'omukulu ono nga taliwo mu makage nga yafuluma poliisi nga yeetolodde makage buli wamu mu buli nsonda nga tasobola kufuluma. Kakati Kyagulanyi sentamu ye yasobola okuba ng'afuluma makage bagenda okuddamu omulaba ng'ali mu Kampala mu kwekalakaasa okwali kutegekeddwa aba opposition. Kati Kyagulanyi sentamu bamubuuziza yakikola atya okufuluma makage n'agamba nti yafuuka kapa. N'agamba nti ye yafuuka kapa n'asobola okubanga adduka ku bantu bano ab'ebyokwerinda be baali batadde mu makage okumukuuma okulaba nti tafuluma mu makage. Wiki ewedde nga 18 aba opposition okuli Dr. Kizza Besigye, Kyagulanyi sentamu nga kuliko ne Erias Lukwago nga kulembera ekibiina kya FDC eky'Katonga basalawo kubanga bakwatagana bagene masono kubanga bale bekalakasa mu kwekalakasa kuno kwali kutegekeddwa mu kwekalakasa okwengudo ezili mu Kampala ezijudde ebinya engudo ezimazeewo obulamu bw'abantu engudo ezimaze enfuufu bintu bingi ebiri mu ngudo zino. Kakati abakulu bano basalawo okwekalakasa okulaga obutali bumativu eri government n'abagenyi abeetaba mu lukungana lwa NAM Summit ne G77 plus China. Kakati abakulu bano bagenda masono kubanga beekalakaasa nga basimba ebitooke mu kkubo. Kakati poliisi yabasalako nga 18 ku makya nnyo nga terina omu yafulumye makaage oba okulowooza nti bwakedde. Poliisi yakeerawo nga deployment y'amaanyi mu buli nsonda. Poliisi ya parkinga maso ga geti ngoli ne waba yagala fuluma nga fulumya emotoka oba nga fulumya kintu kyonna nga tabasa wamukiriza kufuluma. Kakati poliisi yagenda maso nokubanga ekola deployment mu maka ga buli opposition leader eyalinga wakwekalakasa kwolwo lunaku. Tulunako lwalero aba opposition abajasi bano amajene police bakedde kubanga ababavira bagenze basibyemu ebyabwe. Tulabye ko police makago mukuru Kyagulanyi sentamu nga basimbule motoka yabwe balonda bukasasiro buntu bonna bonna we bakozesa awo munaku ze bamaze mu kifo kino nga tebafuluma.
kakati bagenze masono kubanga bajjawo buli kimu ekyawe ekiragira ddala nti babadde mu maka g'omukulu ono Kyagulanyi Center mu awamu ne kusaidia Dr. Kizabesi je nabo bagenze ne ku mu maka gakyaga Lord Mayor Elias Kulukwago nabo bamuviridde ne bagenda Kyagulanyi Center mu azeyo mu makage era avuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti akomyewo mu makage wabula bamubuuziza yasobola atya okudduka ku bapoliisi wano n'asobola okubanga yalinga yeekalakasa mu kibuga Kampala ng'agenda masono kubanga asimba ebitooke mu buli kinnya wano mu kibuga Kampala kakati Kyagulanyi Center mu agambye nti mu mwaka gw'olukwimulwenda kinaana mu myaka egyo mu kinaana kinaana mu gumu mu ebiri mu esatu mwena waliwo omuntu eyali ng'afuukidde gavumenti eyaliko ekizibu omuntu oyo yagenda yafuukanga Kaapa n'afuukanga Kaapa buli lunaku nga bwe bamuyiga tebamulaba bamulaba ayingidde mu kizimbe bamulinda afulume nga takifuluma kakati Kyagulanyi Center mavudde n'agamba nti ye yasobodde okubanga ajjukira akakodyo k'oyo omuntu oyo omuyeekera eyali ayeekera gavumenti yaliko mu biseera ebyo n'afuuka Kaapa kakati Kyagulanyi Center mu yagenze okulaba nga akakodyo kokka k'ayinza okozesa ku mulundi guno kwe kubanga afuuka Kaapa asobole okubanga ayingira ekibuga Kampala nga yasuubiza bana NUP oba aba opposition okuba nti bekalakasa ng'ennaku z'omwezi 18 kakati Kyagulanyi Center mu yalabikako ng'ali mu kibuga Kampala ng'ate poliisi mu makage weeri bulungi nga mu buli nsonda baataddemu amagye abamu nga bamanyi n'okuyingira mu bitooke byabwe mu nnimiro yaabwe nga Kyagulanyi Center mu nga talina waayita kakati ku mulundi guno yabazanya akakodyo n'afuuka Kaapa n'asobola okuba nga ayingira mu kibuga Kampala ne yeegatta ku bannansi mu kwekalakasa nga NAM Summit ne G77 Plus China ng'egenda maaso nga we twalabye nga emikolo gigenda maaso abakulembeze ab'enjawulo nga beetabye mu summit zino nga kuliko President wa Gwanga Elias South Africa Cyril Ramaphosa kuliko presidency ab'enjawulo kuliko wa Zimbabwe kuliko abakulembeze ab'enjawulo abeetabye mu NAM Summit nga bano bonna babadde bazze kulaga obutali bumativu naddala President wa Gwanga Elias Zimbabwe nga US yamuteekako sanctions nga bannansi mu Gwanga Elias Zimbabwe bafuna okusomozebwa okw'enjawulo nga ebbeeyi y'ebintu nga eri waggulu nnyo kakati abakulembeze ab'enjawulo kuliko n'abamu okuva abadelegates okuva mu Palestine n'abalala b'enjawulo nga bano bonna beetaba mu NAM Summit nga baagala okulaga obutali bumativu eri ensonga ezimu n'endala kakati aba opposition wano mu ggwanga Uganda nabo basalawo okutegeka okwekalakaasa okulaga obutali bumativu eri gavumenti obutazimba enguudo kyokka ate abagenyi ne babayisa ku nguudo ennungi ezinyirira eziragira ddala nti Kampala nnungi wabula ate ng'enguudo ezimu we batabalaze zombi ng'osobola n'okusimbamu ekitooke ne kikula kakati aba opposition basalo ne bagamba nti nguudo zino ezituletera okukola obubenje buli kaseera lwaki tetusimbamu ebitooke n'ebikula ne tulya ku mmere ekifo ky'okubonaabona ate nga tuggwa mu binya kakati bagenda maaso n'okuba nga basimba ebitooke mu buli nsonda wano mu ggwanga mu kibuga ekikulu Kampala naddala mu nguudo ezo ze basinga okukozesa ennyo naye nga mulimu potholes kakati Kyagulanyi Center mu bwe twogerera akomyewo mu makage ngali burungi. Stay tuned and don't forget to subscribe.